Bale itakatogo kanyama. Nga kulike nyama. Nga bale itakatogo, nebajane bale iteke nyanja. Kateke nyanja che ya leta ya chile itera pita. Ya chile itera fe. Oyo nakato. Ya leta che nyanja umutogwe che nyanja. Na achiwa pita. Nga kuliko ne mmele. Nga kuliko obutoke, nga kuliko ne chenyanja. Netugamba, hii pita gwe lwachiva kuwa ne chenyanja, lwachife watisosura. Kati ate pita ene yeyo geza. Bine vyo kusaga saga. Ndozo, chamu sima tukachitia. Ndi anti kati awalongo, jiba misamba. Ila nangi misamba guansini. Bwate wea chiogera. Pita ngalia. Kati pita mukulia. E chenyanja. E, yalia bulungi nyo. Naduka mukumaliriza, namaliriza bulungi. Ne mukutuka o ekyenyanja kyasemba yo ngagenda kiteeka yo egumba niligenda nilimulaliramu tayogera takola ki tasa bulungi takola ki kwegamba alya egumba lyamulakira munu bukedde kumacha na ngamba wano wano wopakinze ne ngambe hey, we mpakinze niningizayo wansi nagenda okulaba ng'omweso nga weguli nagufanana gutya omweso nga guli ku lwazi ne muzeyi yigenda nnyowala ne muzeyi eyatupangisa generator bamugana okukola ki okulinya waawo kwogwo omweso mbeera gyendimu twamugire masaka twagenda okulanga embeera si nungi netumuleeta era nimutwaleyo ekiruddu ali kiruddu era ekiruddu batuwadde ebbapula bikintu nebatuwadde eddagala lyalina okozesa byonna tubiguze naye ng'omwana tayogera owulya buwulizi omuka guli gwasa alina engeri gy'asama omuka guli guyina engeri kwega obanga omuntu yeekako okussa omuka bwatyo bw'ali naye ng'embeera gy'alimu yonna yonna yaveeyo kwaba abalongo abalongo bali ekitufu kirindi waliwo ekitali kitufu kugaana ne taata waabwe yafa naga nti n'oyo omukyala temumalira kwate nga kuliko ensanafu kuliko n'omusota kuliko biki enkuba kwetonya enkuba buli we mutuukako nga mugenda mukolako enkuba ng'etabuka oba kiki nga kitabuka masini yafa emirundi gisobanga mwena era twavaayo ng'ekijja tetukikoze n'okikola twakikola ne tukikomya mu kkubo tetwakimaliriza bw'ombuuza nti mwabeeraku mu kifo kye kimu n'omusambwa Gona manyodia. Okusinzira ku byawalaba. Kusinzira ku byenalaba. Ne byawulira. Kunalo. Nalo gwe kitufu kiri ndi simu. Kale, olikumu kutubwa Uganda Byogere, yadajo sinzi lukuba tenga otulaba, nkubilize subscribing, kushiaring, commenting, asakono kunyisa kutubwa Uganda Byogere, tugamba ntuine mbuli mbeera, yoko analysis, nga tira kunso wakupo mbuli ansonga, asakono kuwa emboze saliza avulijo, nze kakalaamu de ansa, tulina athari ku kamera, tulina club 791 sangiba saidi zebu sika, uyongiro kuwa tenga mkutegeza, nti club wene nonya yoba DJ, awaga lukuwa tenga, bagala omulimu ogw'okukola ku waya bw'okumixinga bagala everyday wabeereyo night y'omuntu oyo gwaba abasunsuddwa tobeereyo ng'olina akalimu nasaggudde osobola okuba ate ng'ogenda club 791 ebusiika oba n'okuba ku namba eri wansi wa screen yawo n'osobola okuba ate nga mukwataganira ddala bulungi namba y'omusajja oli edibuda oba n'osobola okuba ate nga mukwataganira ddala bulungi nnyo kamaliso okufuna ennamba eno wano kale ennamba eri +44 77 23 64 82 86 njiddamu +44 77 23 64 82 86 bamwita DJ Kezoni gw'osobola okuba ate ng'okubirako oba no WhatsApp nga nasobola okuba ate ng'akubuulira ekiddako tali mu ggwanga lya Uganda tali mu ggwanga lya Bungereza so okuba ate ng'omukubira na connecting ate ku kubali ku club eno kino kyo bukati ya kitambulya ddala bulungi nnyo now aji kabogoza onalomba dua era nga asangibwa saidi ze kitigo mawo ku lwejjinja nabagamba ko nti tukkiriza nti waliwo abantu abamu abalina abatasobola kubeera nga bakira ku macya ne beesabira ne ba nga tebasobola kusaba tasatulawo n'asaba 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 katonda wamuwa kyayagala nga batera nnyo okukwasa omuntu omulala n'abasabira either kiyinza okubeera ku pasita bakuba sheikh
katobeera ngo oli omu kwaba balina ekyo ekizibu nga olina kyoyagala okutangazaamu mikisa nsonga za kwebuuza nsonga za kufuna mikisa mu ngeri emu oba endala agikabogoza ekitigo makulu ejjinja kulindiridde kuba ku noti 7372 7369 9 7 3 9 9 ajja kuba atenga kufuna bulungi nnyo. Now, tuina Kalipiro wano, na omusajja waffe, Kalipiro njagala soko kwebaza, omusajja waffe gwakwatirirako, omusajja waffe we Kayunga, mzee Jemba, musanyu fu bya nsusu, era akwenyumiriza. Amina. Obulamu. Obulamu bwe butyo. Nga leero oli mukakamu nnyo. Leero siri bulungi. Byakutabuseeko. Byantabuseeko. Ojjula okugulekawo omulimu. Ate nze ndeka omulimu. Ekyandeeta ku nsi kukola. Ku luno waliwo yakusinziza amaanyi. Naye waliwo bintu by'abalongo bimanyi. Ngenda kutankuula abalongo nga naye nga tomanyi nti otankuula misambu. Mwabaddemu balongo ku luno? Omusajja yajja yankubira essimu nali nyina pulogulaamu ey'ekongo naye nankubira essimu ng'alina ebijja 12. Biri eyo saidi za mutukule ku boda. Yankubira simu yali waliwo maama wange ali awo nakaseera atunda tyros. So nangamba njakuwako omulimu guno ogenda ogukole. Nengamba kaali. Kati wano mukuva wano e Nakasero natwalayo abaana nze saasobola genderako. Nembafunira emmotoka endala oli kiraya ndi yafuna mmotoka endala. Ne batika ebintu nengula ebintu ne bagenda kutukula ku boda. Kanize nesigala kubaana nnyina pulogulaamu yange eya Congo. Ne bagenda. Bwe baamala ennaku zaalinga 3 nga bakyakola. Kati waliwo ekijja kye baatuukako. Ekijja kiri kyaliko ensanafu mpitirivu nga zonna zikyetoolodde. Naye ekijja kiri nnyini waakyo oyo eyafa omugenzi bali bamuyita Jessica. Kati ne wajja omukyala omulala. Nga bamuyita Senga. Mu buntu oba mu mirimu? Mu buntu. Kati Senga yasanga abaana nga bazimba. Bino byonna babizimbye zimbye kati batuuse ku ekyo ekijja nga kiriko ensanafu. Omu n'agamba nti muleete mufuneyo omuliro mukunganye kasasiro twokye ensanafu zino. Kati omukyala Senga najja. Omukyala Senga n'agamba nti oyo temumumalirako bulooka bano batunuulirako temumusaako bulooka nyingi kiraba ko omwana omupita n'amubuuza nti lwaki nti oli omukyala Senga n'agamba nti oyo omukyala n'obwaba ali muggulu n'obwaba ali ludda wamuwalana oyo omukyala temumuteekako gundi bulooka nyingi abaana ne baseka kati mu kuseka kuli ne bagamba naye Senga zino ensanafu ne boogera ng'ebyabo ebyokusaaga katiko oli Senga n'agamba nti no oyo omukyala n'abagaya n'owaba ali ludda wanze muwalana kati n'addamu pita ono n'amubuuza Senga ate lwaki lwaki oba owalana omugenzi nti oyo omukyala teyali mwangu bwagamba oyo omukyala teyali mwangu oyo omukyala yali mulogo ku kyalo kuno yandogera abaana n'anzitira abaana babiri era temumuteekako na bintu bingi azinimukumusementinga tetumumalirako netugamba ati abaana ne bagamba nti niyi ate lwaki kati ku olwo olunaku lwakusatu nga luweddeko enkeera lwokuna ina olwo olunaku lwakuna olulala nga nze nnina okukola ki nnina okugendayo ng'olwo kiraya nti andibo byaŋŋamba abaana bo bye bakola babitegeera kuba nze abantu bwewansindikidde nze sibamanyi nze manyigwe onze ne mugamba muzeeyi nkyalina emirimu gye ndiko naye abo abaana nze nabatendeka bagenda kukolera buli kimu nga kiri bufiiti kati enkuba n'etandika okutonnya ku olwo olunaku lwe nasimbuliramu wano kugenda enkuba yatonnya eri ogenda supervisinga enkuba yatonnya eri teyatonnya wano neŋŋenda kati mu kugenda naye nyenda bakiranti bange waliwo omukyala omu gwe wampa gwe nakolerako sayidi zaawo awo kuba awo kati nali sinabamuteerako ekifaanani kye kati neŋŋenda nga nteekako ebifaanani byabwe mu makubo bwendi paka we natuukira e Masaka kati we natuukayo eri ne mbagamba ne ntuuka gundi ekyoteera mu ttawuni ne mbakubira ne mbagamba ngenda Basanze sayidi zaawa ne bandagirira kati mu kutuuka yeewaka ne mpaakinga emmotoka naye we napaakinga
jukira wali ku nyumba yekije waliwo mchala gwe baleta onalongo kati nalongo ye gwe baleta yaino kuuma wawa waka nga inaona abalongo be balongo be bato kati we naduka one parkinga mukupakinge motoka ne wavayo mulongo kato wana muto alimu alimu miaka yajja nga simanyi ntino mulongo ne yajja kati nze we naduka ku kijja we bangama ntino oyo mulongo kati ade saki fwako nyo nagaya kulaba oli omulenze omupita nga muita nga gamba gwe kato tewalunze leero mbuzi ningambe mbuzi ono mulongo kati nga sina bakutuka yeri kwetegereza ndi bano balongo we na parking mulongo yajja na ngamba mwana muto yalindo za miaka nge nawo itano ti siminji nyo na ngamba wo parking za wabi kwanza ninga ade waliwo chikuba waliwo ruwazi inyumba ili yao na ingeri kurujalu alu kuliko ruwazi. Na ngama tina opaki nze kumweso gwe misambwa. Mweso? Eee. Koze ni ngamba, mweso gwe misambwa. Sachi tu alanga chikulu. Kulusozi? Si lusozi. Maka. Sina chijia, ili sinatuka kuchijia. Nchali eno manju. Uchiraba. Katinze wena parking, omwana wea ngama tina opaki nze kumweso gwe misambwa. Sachi twalanga kikulu atenze sama nze nalima nye byakyana kito mwana ya yogera katenze nenzi leri kuchijja kulaba abana bibakoze kati yao ne tudda onagero kulaba olinga muita pita nga muita gwe katote mwalunze lero ku mbuzi koli na mugawa katona gandi na atugenda genda naye obudde bukyali kati olwe nkuba ngefuiride muko aone ndula kuchijja waguru kati we natula nageno kulanga batandiko kuleta mbuzi mchalo yo simu angu watu atandizo kola inkuba yatonye ate simanye ezana fo weda zituluma kugenda ola be banno bebangamba abana bebangamba kati nzo kugenda kuchinja chenyine chebangamba ntuke obwendi kati kwalika jipapula kya seminti nenchirinya wendi kuchirinya ne muvamo musoto bawo nawo Bidu byekugaba buli kimunyi na video yacho. Nga ekipapula tekigize mu ekipapula kya cement. Kibali bakozesa. Nga kiri ako mitwe etwe eje kijja kwavaamu omusota. Na akasota kali katini. Katize mukulinya wendi nagenda kugamba omusota guwade gunnumye. Abana wali baloza ndino nsaga. Kati oli ate pito oyo gwe ngamba oyo ali mu dwaliro sawa zino. Na ngamba fetu akugambye da. Simu oyo mjala simu wangu okiraba zao kati bangambe jo ningamba ye ate lwaki kati nalabo ugo musota sachi twalanga chikulu nemba gamba musota timugukuba irawe nabagama nabagama musota timugukuba muguleke kugende musota niguserengeta mpola mpola nigwetola kuchija weguti nigugena nigukirira waluwawo ebikajjo byali abitini nnyo nega wonna wonna weruka ye niguingira mu bikajjo weguti nemba gamba muguleke kati muguleka nalisi naba kujja yo simu kati ningambe kati oli kiraya anti wange yali ali mu katauni nangamba kanzi ye yali aleta amafuta ga generator nanga kanzije kati yebo yajja nayo musota nakola ki nagulaba nangamba muleto mugo tugukubo ne mugamba muzeyi tokubanga kintu kyosanze ku kijja era bwogulanga cement era bwogulanga buloka nogulanga musenyi noguleta ku kijja tota wananga bijjawo obanda ogenda busy mbise nyumba bireka abali fwabo ndabajja bakozesa kwecho kati kintu kyosanze ku kijja tomalaga kikuba nayo musota naguleka mudaji kantono nyo netubeera ningamba naye kanzirenke bire kuguna omusota nageno kudda omusota nga sigulaba oba gwali kugenze simanyi ate wonna wali weruka abali mawo osoano kulaba ndino omusota guguli gutambula kugenda kandi netubeera enkuba neddamu netonya nefuyirira muko netuvaako ku kijja nengo yo mukyala gwetuogerako gwetukolako mukyala aliogu nenga yalemesa nenga bagamba yete yali mwangu netuvivaako netuddeere netutuula netukola ki kati abaana ne batandika jukira bali basula mu garaji nga sina bakutuuga bali basula mu garaji bwe tuba tube olusi tambule wetu tusula mu motoka kati ekiraa netandika ku mboozi netunyumya mboozi kati opita natandika okunyumiza na ngamba gwe kyenalabye wano
sagana kyogera ko kubanga eri nalo ngajja kumbulira koze ningamba chichi nangamba nja chikugame nja kati yolu oli omwana yangamba tino omweso gwa misambo nze sina wagufu ako omwana omuto ali mu miyaka jiringe na mwana muto iranze ogenda kwata nakanu ka clip nze ngenda kakuwa wano kateke omwana kati bwacha kumacha pita nangamba jandu gende ngukulage omweso Nenga guli wansi we motuka. Uwa parking. We na limpa parking nga guli wansi. Pita na ngamba okimanye ntino wano waliwo omweso gwa misambwa. Kwanze ni muga omweso gwa misambwa. Kinange nalisi gumanyi. Nalisi gula bangako. Kakati na ngamba nti encha ngendo okulaga. Kati enkeero olobukedde ku macha. Ojja motoka oba. Bukedde ku macha. Na ngamba wano wo parking. Ne ngamba hey, we parking. Niningizayo wansi nagenda okulaba ng'omweso nga weguli. Nagufanana gutya? Omweso nga guli ku lwazi. Ne muzeyi. Yigenda nnyo wala. Ne muzeyi eyatupangisa generator. Bamugana okukola ki? Okulinya waawo kwogwo omweso. Yatulabula n'otulabula yatugamba yagamba bali abaana yabagamba muzeeyi ng'ovudde ku ono naalongo kati ongenda kujjira ku naalongo kati muzeeyi yagamba bali abaana batabani bange yabagamba mbu wano bwe mulaba wano guno obunya abaana si be baabusimawo naye naffe twabisangawo nange banzaala wali waggulu naye naffe twabisangawo oluusi tusangawo ne ssente nga bwe bataddewo nga si bantu emizambwa gijja nigizanyirawo omweso n'owaboda yatuleetera nze nali manyi bali abanfera bufezi owaboda yatuleetera amafuta nali ndi awo nga ngenda muddiza akadomolo naye mubuuza ndi wama muzeeyi yaako kantu kakikole na ŋŋamba nti abakulu mu biseera bye eby'eddembe bajja nebazanyirawo awo kati nga tuli awo kati bukedde ku macha tutandise okola emirimu gyaffe kati konze kansoke mbuuze naalongo yali abafumbira mmere kati naalongo naŋŋamba ebintu by'ombuuza sirina kintu namubuuza kintu namugamba naalongo wali wamansanzewo omweso abaana be baguteekawo babeera nga bazanyeko naalongo naŋŋamba ebireeto bimbuuza nange najjawo buzi wano nembivaako kati nenzirako ono muzeeyi nemubuuza naye bwe nali mubuuza nagamba omwana kwata essimu naye nga tomulaga ntino rekodinga gwe beera ng'ogitadde wano mubuuze bibuuzo byange nemubuuza muzeeyi wama guno omweso gwa misambwa nti nange we nawulira naye naffe oluusi bwe waliwo emyezi emabegaka emyezi ng'esatu twasanga omwanyi kuno nga bataddemu omwanyi kati nange kwe kubuuza omwana omu nga bamuyita Simon muganda w'oyo mulongo nemubuuza wama Simon bino ebintu olina kyobimanyiko nti munaye naffe olaba ku kimuli wali wagu naye ng'ekimuli kyagamba kati kali bwe kati ku kimuli ekyo twasangawo cupa n'ekitole kya sabbuuni naye twagenda okuyisawo dakika ntono nnyo tetwaddamu bbirabako andi kakati nakugambako nti mubiseera ebisinga bwoba onyumya ebintu ebyo ntandika okuwulira taliko okulya nga sewulya naye tugende mu maaso ekyobola ne kati saawa zino wenjogera siri fine kuva wenavaayo kuba waliwo ekintu ekigenda nga kyapeninga muko ne mwana mutabani wange ali mu ddwaliro era nakulaze wano ali mu ddwaliro tanaba kubaawo kati awo naalongo ningamba nagamba bano abaana nimagano emwe naalongo emwesiga mutya bafumbire emmere lwaki temugenda eri mu tawuni nemufunanga ku mmere ko yenagamba nti naatekiraya ndi wabanga yatugulya emmere naga nti ntufumbe tetulina kyakola buli naku afumba 1200 kakati awo enkeera niŋŋamba oyo omulongo nemugamba njagala bba waayo ssente gwe ne muganda naye nga muganda wo sinamulabako oyo simanyi nakato sinamulabako mbuli akato kato ate alunda mbuzi ate ye nakato yasoma naye ate ye simulaba kati nga mbeera awo nga ŋŋamba munaye ŋŋenda bawaayo ku ssente abeera babiri naye ye bamuyita nakato bali bamuyita nakato kati nga mugamba ŋŋenda bawaayo ku ssente ŋŋenda bawaayo omutwalo mugabanyeemu kubanga nze nkimanyi abalongo bonna ndi bamisambwa era tosobola kuwa muntu omu oba ogenda bbanyiiza kati ŋŋamba enkeera njja bawaayo ku ssente tukole ki kati oyo kato gwe bagamba nga kato
ngagenda alunda mbuzi jebalundira waliwe mikalitunsi oyino kwetola boto deri mikalitunsi mbuzi za mugagga babawasimanya mitwalo mukaga balunda noyo mwana Simon kati ngabagenda kulunda mbuzi kati nze wena vao nengenda mu center nalingenze gula kabia kangi kati omwana bagenda okulaba nokubatabani bange bagenda okulaba ngo mukyala nga ayamba debyeru nga yesi bya kalesu munu nenga yambade kablauzi keru nenga afanana nalo nguyu nyini nyini abafumbira mmeri omukyala nakirira mikalitunsi eri wansi mpola mpola nakirira nagenda ate bagenda okulaba mu dakika ntono nnyo nalo ngo aliwaka kati oli omuzaji yatutwala oyo kira nti natugambo oyo mukyala nti kati bwe twali tuvaawo ekiro nga tugenda mu kasenta twali tugenda kunywamu ekiro mu kabaala kati omusajja n'atugamba ne tumugamba katuyite naalo nga atugalirewo wano oyi yennyini yo yatutwala naye yaliwo sawolo nga tunyuse ziri sawa nga ssatu kati ne tumugamba katuyite naalo ajja atugalirewo wano galagi kubanga alina okugalira eri munda kwe n'agamba mwe muzeewo buza oyo naalo nga mumuveeko kuba kati mujja muyita ekiro oluusi nga taliiwo iye nitwebuuza muli nga taliiwo ng'alazeewa budde bwakiro naye budde bwayogera ntumugambe eno teri kafyu naga ebya kafyu eno tebiriiyo twawulira kali akagambo nti nooyo mujja muyita ekiro oluusi nga taliiyo kofe netwebuuza ng'alazeewa kwogwo budde oli omwana Peter singa tabadde mulwadde wandiwadde omubuuza ebintu ebyo kubanga Peter yali agoberera nnyo ebintu bya Naalongo eyo oluusi ebintu byakola ng'olaba ndi nebintu ebyalimu nga si bituufu ate Naalongo gwenjogerako bbaawe Saalongo abalongo b'emisambwa gyamutta buli kimu nkirina ku vidiyo muzeeyi ng'ayogera ebyo ebigambo abalongo baamutta nti emisambwa gyamutta ate ng'emisambwa giwoogerako oyo mukyala yennyini gwe tugamba Naalongo yennyini ye musambwa tewafuna bukakafu kati obukakafu bwenkuwa nkugambye nze nali mbuuza omusajja nga simu eri wali nga balekoodinga omukyala yennyini nnyini bagambye era emboozi gyensoose kugamba nkugambye nti muyinza omuyita nga taliiwo kati gw'osuubira kiki kyebaali bategeezaawo gwe bwabeera ggwe bw'oba tolina bukakafu gw'osuubira kiki kyebaba bategeezaawo oli wagamba nti muyinza omuyita nga taliiwo ate budde bwa kiro ssaawa ssatu budde bwakweba gw'osuubira abaalazeewo kati kankubuuza wembeera wano nenyimbya wano netunula wane nekubuuza nti mwasulako mu nnyumba yemu n'omusambwa oba nemwabeerako mu kifo ekimu n'omusambwa jaga nti bw'ombuuza nti mwabeerako mu kifo kyekimu n'omusambwa gw'onaamanya otya onaamanya otya okusinziira ku byewalaba kusinziira ku byenalaba ne byewawulira ku Naalongo Naalongo kituufu kiri ndi simuntu ate bano abaana omwana nkugamba emyaka gy'alimu watuukira okuŋŋamba nti woyimiridde awo opaakinze si walungi waliwo omweso gwa misambwa nga sinaba kwogera naye ye yalaba mmotoka ng'ejja bweti n'adduka mangu najja naŋŋamba ogwo omweso gwa misambwa gw'omweso gwa misambwa ogumanyi nze nange nali sigulabangako gwe gwasooka budde ki bw'ogenda okumala nga tewayatiseeko yadde nti okomoddeko bw'oti nga tewayatise nga n'omuntu yennyini ali ku kyalo azaalibwoko musajja mukadde ali myaka nsanvu akugamba nti nogwo omweso gwa misambwa ate nga guli ku lujja lwa Naalongo oyo gwe baaleeta ate bakugamba nti n'omusambwa gwennyini oyo Naalongo nti bbaawe yakamutta gw'osuubira kiki oyo taba musambwa ate nga nekijja kyennyini kyetugenza okukolako masini nagigula nga mpya 75 abaana ningi bawanga tekozeeko yadde n'omulundi agu naye masini yafa kumala emirundi gisobanga 7 twatuuka mpaka era ekyo ekijja twavaayo nga tetukimaliriza kyoyo Naalongo yali abagambanga nti temumalirako budde senga omulala alina edduuka mu tawuni yajja ng'abasaba talazo n'abagamba nti nomumaa mufiisizaako talazo n'agamba nti nooyo omukyala temumalirako ate nga kuliko ensanafu kuliko n'omusota kuliko biki enkuba kwetonya enkuba buli we mutuukako nga mugenda mukolako enkuba ng'etabuka oba kiki nga kitabuka masini yafu emirundi gisobanga mwena era twavaayo ng'ekijja tetukikoze nokikola twakikola ne tukikomya mu kkubo tetwakimaliriza ate nga bakuwadde sente bampadde sente era naye yennyini kira nti yaliwo n'agamba nti oyo omukyala teyali mwangu munaye tetujja kubeera ku ekyo navaayo nga ntabuse nabo nga nyiize nga njagala na kuvuga mmotoka kiro saa 6 gwa kiro nga njagala kuvaayo kudde Kampala
ne bantwala mu banka budde wakyo ne bajje sente zange ne mbagamba sijja kudda mukolo oyo mukyala musoke mu malize bino oli mu muveeko ne tumukola ne bigana mashini buli wetukola nefwa ate bojijja walinga edda kweno ngekola ne mbagamba abaana mwesonywe kijje ekyo ate omukyala basanga nga ekijja kyennyini bageno tandika okizimba nga mulimu ekituli nga mulimu n'engoye nga basuddemu n'engoye munda bweziti engoye nga zikyali nnamu naye nga bagamba oyo naalongo alina ebintu byakolerako ogwo ate naalongo bagezako omuggo bamufa bennyini bwe bamuleeta akuume ekijja bamuja alawundi bawo bwe yafa ne bamuleeta awo jjukira mbu bawo ekyamutta nawulirako mboozi nti mbu ekitaali mbu kyali nti mbu ndi bawe mbu yagaana okutwala abalongo kubawalulira simanyi wa oba simanyi wa ewe simanyi wa kati naalongo kwe n'amugamba nti kale katulabe bw'oba ogaanye katulabe oba eno wiiki onaagimalawo buli kimu nkirina kuba muzeeyi nali mulekoodinga n'abo abaana ebigambo bye baali baŋŋamba ebikwatagana ku misambu bwana buto bwe buto bwe baali bubiŋŋamba mbirina omusajja wagenda okujja ku maca baasanga afudde ate naalongo teyamuziika n'omuziika kyokka ye bbaawe ye taata w'abaana ye bwe yamala okufa n'amuviira oyo naalongo kati ono kirandi waffe bwe twali tugenda okusimbula kiro ng'amugambye nti ffe tugenda kugenda bwe bituuse omusajja yatugamba mbadde nkusaba nange ndikira yantiwo bw'oba olina emirimu emirala gyogendako naye mbadde nkusaba kintu eki togeza n'ova wano omulimu nga teguwedde naye mugambe ekituufu kiri nti si kyekyo naye ebintu bye ndabye mbirabye ate n'ekirala nyina bintu bingi ebyokukola tetujja kubeera ku kintu kimu mashini ng'efwa nga tutuula ate nga nyina emirimu emirala egy'okukola nze nkolera ku pulogulaamu z'abantu oli musuubiza nti enkya ennaku z'omwezi weeziti ngenda kukolako ennaku z'omwezi weeziti olunaku bweruti ngenda kubeera nawe nali ngenda luwe omusajja naŋŋamba kwogeza n'ova wano oyinza obutatuuka buno budde bwa kiro totambula kiro naye ngamba kusinziira ku bintu bye ndabye ate kusinziira ne bino ebintu by'abaana bye banyumiriza abaana bambulya bintu bingi bambulya bintu bingi ate nange kenyini kye nasooka okwerabiraku kwe kulaba guli omusota omusota gubeera gutya mu kipapula kya semindi ate gye tukozesezza guvaawa kuba obudde awatali yadde ekinnya omusota ogwo guvaawa era n'omusajja yaŋŋamba n'okuŋŋamba nti omusota ogwo tugukube namugamba muzeeyi totawaana kukuba omusota guleke gutambule emirembe gyagwo tigukulumye tegunumye guleke gutambule emirembe gyago gugende tomanyi kiki ekiri awo waffe twamunyonyola dde oyo omukyala si mwangu naye yenyini n'atugamba bwe yali akyali mulamu teyali mwangu era n'oli mukyala senga najja n'atugamba oyo mukyala n'obwaliba muggulu nze muwalana ate temumalirako bulooka muteekeko bulooka bitono nitugamba ye lwaki ate aba ayogera ekyo ekitegeeza nti ni waliwo ekitali kituufu mu eyo famiri Peter okutuuka okugenda mu ddwaliro kaakati ono mulongo ono gundi nakato yali ali awo nga tugenda vaayo kaakati nakato najja ku kijja ekituufu kiri nti bwe kyatutandika okukola biri ebijja abaana bamaze ennaku ziringa mukaaga nakato kwe gwasooka okulinnyawo nakato yali namulabako era bwe namulaba ono kato namuwa ssente omutwalo n'oli Simon nimuwa 5,000 kati ono omulongo kato namugamba nti kwata 5,000 ozitwale 5,000 oziwe nakato kwe nagaa nakato ali ku ssomero kati ate bwe namuwa ssente enkeera ne bukya ne tubeera waawo ne tusiibawo mpaka kutuuka okuziba nakato sinamulaba naye nga bagamba ali ku ssomero ali ku ssomero naye nimbabuuza ali ku ssomero lyadde oba lyadde ana akomawo kati nze nembivaako nemalawo ennaku ezi ssatu mu nnaku satu ezo nakato saamulabako naye olunaku lwe twatuuka okuvaayo nakato agenda okujana naye ali mu sayizi yemu nekato bonna sayizi yemu kati ye bwe twatuuka okumaliriza omulimu nakato kwe kujja n'atuleetera emmere yennyini yaleeta emmere ku kijja yaleeta emmere ya mirundi ebiri baleeta akatogo ka nyama nga kuliko ennyama nga baleeta ne bajja ne baleeta ekyennyanja kati ekyennyanja kye yaleeta yakireetera Peter
Pizza chile tirafe. Oyo nakado. Yalede chenyanja omuto gwe chenyanja nakiwa pita. Nga kuliko ne mmere. Nga kuliko obutoke nga kuliko ne chenyanja. Ne tugamba yi pita gwe lwaki bakuwadde chenyanja lwaki fe batusosola. Kati ade pita ene eyo geza. Bine byokusaga saga ndozo oba kyamuzima tukakitya. Ndi anti kati abalongo jiba misamba era nange musamba gwansimi bwate we yakyogera pita ngaalia kati pita mukulia ekyenyanja yalia bulungi nnyo naduka mukumaliriza namaliriza bulungi ne mukutuuka awo ekyenyanja kyasembayo ngagenda kiteeka yo egumba niligenda nilimulalia mu tayogera takola ki tasa bulungi takola ki kwegamba alya egumba lya mulakira munu ne batugamba mumanye kiriwo mu mwamevu ne tugaya ne tugula amevu ne tumuwa nalya ne amevu loza gaina kigamo yamba ne batugala tumukube mune bikonde ebikonde loza bigira ne tugamba musajja watu mukubira bwere omusajja asana dwalira ne tumutwalira tumutwala ku dwalira liyo kumpya ne batugamba tetujja disobola ne bali checkinga kawo ne bagamba tetujja disobola lini ne da kusoka mukola ki musala ko kumumire munda balake kumusala wa musala watia bwate doctor we yatugamba etugabe ndi tujja bisobola kati nga tulina omuku ata tumutwalewa chokano agenda okulya eje kyenyanja ng'omulimu nga guwedde ate omulimu guwedde mulongo we yalabikira nange kwe kumugamba naye mulongo lwaki tewansimya ate nga naba wadde sente jo nti munaye bangambye naye tibanna bazimba nengambe egenda bazikuwe nti tetunafuna chenji kati olono ono igumba lyamulalia naye tasobola kwogera tasobola kussa bwamire dusu owulira kuba enduulu akola atya okakana nga mujjeeyo tukoze tutya tuze ne Masaka mu tawuni oyo kiraya ndikati oyo yamuvuga mu wiishi ye olwo abimusobedde n'akwata n'emitwalo gyali 15 n'agituwa n'agamba mugende mugibayambeko awo tetulina kyakkola olwo tukute bintu tuzze nabyo tukomyewo tutuuse Masaka fenna tudugala omuntu tumutwala mu ddwaliro nga batugamba kimu nti ono tetujja mmusobola mwetaaga mufune ku dogita ow'amagumba yalina omukebera kubanga liri egumba weliri welira liridde wano liri wabi likozemu bwe kati kati tasobola kukola ki kati ali mukusimbula awamu kuvaayo ono mulongo kato yangamba nga tukyali eri nga tetunakusimbula kuvaayo kudde eno mu ddwaliro yajja n'angamba yatugaa twaliwo babiri ne muzeeyi yaliwo ne yatuwa generator yajja n'angamba nti yalidde ekyenyanja nti ate ekyenyanja ekyo kyabadde kyani kyabadde kya mulongo ate kati ate simanye mwe mulya mutya enyama ate oli n'alyagunda ekyenyanja ekyenyanja babadde bakimuterekedde kyemisana kati ate ekyo yakola bebamuterekera nga avudde ku ssomero ye teyakirya yalyamu ennyama ye n'akwata ekyenyanja n'akiwa Peter ate Peter n'ayogera biri ebintu ebitaliimu amakulu nti anti kati abalongo gibeera misambo omusamba gwansiimye kati fe muli ne tubeeramu nekiri ekirowoozo ekigamba ndi n'oba okweyogeza okwo gwe twamulendera eyo oba eggumba eryage nomulalya wa ekituufu kiri nti Peter tayogera ne kati tayogera ali mu ddwaliro tayogera naye ng'eggumba abagabe bagenda kuje mu jjamu simanyi nange jini sente zambuddeko muganda ne mukubira essimu yavudde bwayise najja mu ddwaliro era bali eyo nange kenyini sinabakutereera siri bulungi mu mbeera gye ndimu twamugjeye Masaka twagenda okulanga embeera si nnungi ne tumuleeta era ndimutwala eyo ekiruddu ali kiruddu era kiruddu batuwadde ebbapula bikintu ne batuwadde kyeddagala lyalina okozesa byonna tubiguze naye ng'omwana tayogera owulya buwulizi omuka guli gwasa alina engeri gy'assaamu omuka guli guyina engeri kwega obanga omuntu yeekako okussa omuka bwatyo bw'ali naye ng'embeera gy'alimu yonna yonna yava eyo kwaba abalongo abalongo bali ekituufu kiri ndi waliwo ekitali kituufu kugaya ne taata waabwe yafa era abadde yakafa ate naye enfa ye baatugambye ekituufu kiri ndi enfa y'oli omusajja kyeki kirabise mu maaso ga Peter kuba baatugamba ndino baamulaba nga jasi ayinege yassaamu oluka luli bweruti mangu bwati ogenda okusomuka enkeera basanga afudde era engeri gy'assaamu omuka yalinga yeekakabwekasomuka basanga afudde lwabiri byebaamugamba okukola n'agaana obikola kati ate ne Peter naye omuka gwasa kwegamba nange nyini ndiawo ndi mubweraliige okuva gyowe nagaye ndi nneebaza nze seebaera ne kati yenyininyini nze embeera gyendimu sinawakutegeera omwana wabaedi kikyagenda okuddako naye ate sinze namuliisa yali ayeeka wamusanga oluddi nga bali emmere
twaliwo emmere bagireta ngo ngi ngamba bali bali yange emmere ee bo abantu bulijjo bali emmere nyade engeri gyali amu ekyenyanja ate gumba lyamulali igumba dene nnyo kugambe dene tasoba nakulya simanyi nakumanya kubanze bakedde kumajani bankubira era nesimu nagitadde mu kodi omuntu azakunkubira era njirabye eri mu kodi era gwe bwonkubira nzali n'okukubira kubanze agala amasimu gaabwe buliya gwandi mubweraliikivu bw'amaanyi naye nga bibijja byo twabikoze ne tubimaliza ne tuvaayo naye kiri kyoli omukyala oli gwe bagamba nti nno simu awo ekyo twakirekawo waira abaana basangamu ebigoyi engoye empya naye ngaate engoye tosagamba nti kuba omuntu yafuma gwa kati waize kuba waize emyaka nga 17 ate jjukira ekijja ne kigwayo kati wekyagwayo osangamu oti engoye nga bazisuddesuddemu ate nga baziyisa mu bitu ate ne biri ebigambo byoli bye yatugamba naffe kenyini twabigoberera nnyo ekijja kyennyini twasanga awo wennyini waliwo ne gundi waliwo ne guno omulamula emiramula bagisimba nnyo ku gundi ku bijja naye ate ye kiki bakireeta nga kiri sipeso ne bakimuteera awo kiki ye ngaji oyo omukyala ebijja biriwo bingi ate bwe twali tukola waliwo ekimu ky'omusajja kye yatugamba nga nakyo kyennyini kiguddeyo yatugamba ekyoyo temukikwatako yadde mukireke kuba byonna ebijja biriwo byonna twabikola ne tubimaliriza okusigalako kimu n'atugamba ekyo temukikola ne tugamba ye kati matiriyo asigaddewo matiriyo twakomawo ne matiriyo n'agamba ndi nagenda bisunguza eyo nakasero tukomewo nabyo namba n'esente z'amafuta tukomewo nabyo naye yatugaana okola ekyo kijja ate seminti waali buli kimu weekiri n'atugaana okikola n'agamba nekyo mukireke mukole kuoli mumalirize naye ate oyo omukyala gwe batugamba oyo eyaviirako eyo yonna byonna omukyala bwe baali bakolagana n'ono kiraya nti ono yatutwala nti nze simuyinaako buzibu naye nali mwagala nnyo talina buzibu mumukole naye masini yafa emirundi n'emirundi gyali mirundi ng'egi eno mbabu akateekamu kino nti ate kikubi mbabu akateeka ate bwe mudda mukola bino ebijja ebirala byo ekola bulungi nnyo teyina buzibu naye oli omukyala bwe tutandika omukolako enkuba lwejja bwe tutandika omukolako ate ensanafu wezijja bwe tutandika omukolako ate masini weefa kati n'ojja nga bikusobedde era twagenda okutuuka okuvaayo ekituufu kiri ndi n'obuŋŋambo era emirimu emirala nzirayo ng'oli omufu gwe nagenda ninzijjayo nayo ndo n'obompa sente meka siddayo ku luno owanise oyo ye siddayo siddayo nnyina ensonga lwaki nange ndi mulongo kiza ndi mulongo naye kati ekiri mu makaago kyesisobola kuddirayo kyekyo oli naalongo si mwangu n'oli omukyala gwe twagenda okukolako si mwangu twava era bwe twatuuka wano neŋŋamba ewo omuntu atuuse olwo lunaku saasula nakwebaka nasula nga ŋŋamba omwana wawe nayinza okufa biki kwegamba embeera gye banyonyolamu nkweyali awe n'abaana bato ng'otunulira ddala omwana omuto bwati bwakunyumiza ebintu bwebyo tekitegeeza nti balina ekintu kye bamanyi naye kye batayagala okwogera nze nange bukyambayo kakalaamu zinabangako omweso gwa misambwa sigumanyi sagala nagutambako yadde sigulabangako naye leero omweso so ddula kulaba ku mweso gw'emisambwa era ninzeoba peter yaguzannyamunku peter nze simanyi kubanga kuba wamusangayo namusangayo kubanga peter bwe yaŋŋamba nti wano waliwo omweso gw'emisambwa ate n'olugambo omwana nga yagiŋŋamba ate naŋŋamba tetubyogerako naalo bajatuulira olwo tuli mukagalaje ekisenge kiri wali bwekiri nja kulagako enkya oba tugendeyo kati nkulage neŋŋamba buno budde bwakiro ate twogere kati ate simanya biki kati ate muzeeyi n'atuga jjukira we tulie n'abanaiba benyini bali mabbali walako ennyumba gye tuliko n'oyo muzeeyi gwenjogerako ennyumba ye ngeri eri waggulu gyalinga neiba ali okumpi awo waliwo olwazi waliwo akasaawe balundira embuzi kati abaana nabawuuza ate zino embuzi zemusibye wano lumu temujja kusanga lwemamugamba nti waliyo emisambwa lumu temujja kusanga baginyoddemu omusaayi ko abaana ne bagamba ezo embuzi si zaffe tetetulinawo wano embuzi koze nembagamba ate zinu zemulunda ndi waliwo yatuwa eyo omulimu kati kati akaana kano ka simoni ke kakuluko kuba n'abaana bano abalongo ke kaluko ndooza kalinga mu myaka nga musanvu bwegityo naye nga kali akaana kamanyi bintu bingi nakabuuzanga mpolampola nga kanyumiza buli kimu nga kaŋŋamba n'oyo muzeeyi yennyininyini yatuwa gyendirinda naye nti baatugaana okugenda kugoliku era maama yatugaana okulinnyayo ewuwe nti konze lwaki yabaaki yabakolaki nti ndi yamwogerera bigambo bingi kumbe muzeeyi ono ebintu ebikwatagana n'oyo naalongo yabinyumya abimanyi alina abinyumya
Kubango mwana ya tuga ama nti muzei. Nibatu gano genda yondinu mama ntini ya mwogere ni vigambo vingi. Ngabu maye vidu yako ntini wabana wako baba gano genda kufamilia guli. Katikumbe muzei ya inachama nyi. Ade muzei ya tunyumiza ke vitono utono. Hela mitu watu mfaye ni generator muzei nga tumutade mbotoka. Nitumubuza na ye chichi echata daladalo yosalo ungu. Nde kuchine echalo. Tumalage salimbidamu. Hela uwe salimbidamu uvi. Ufwa. Watu ya tugambe chichigambe chile akomako. Ya damu kuogela vila. Katinze nimbe ranga njinamu mainzezo. Elipita bamu tutenda. Katinga ngamba mulipita tabanga na agenda kufu wako wati. Elanze mutima. Na hini njinamu ichi ndu echi. Echiro oza ndinu. Bwechiba anga cheche chigendo utuwa alapita. Echitufu chiri ndi. Nze sigenda muku watamute kamoto kaya. Uza jamfini kumoto. Kamwe kiraya ndi amuvuge. Akakonyo kesi gali zanga guwe. Yee. Juki la mundi ni moto ka ngena tuwa alira ngena kuza yono oli matiriyo. Kati nzene ngamba. Kazi jize matiriyo. Chobu okola. Kandeke matiriyo. Mwevugoyo mwami. Mwotuari. Mwabanga alikifua. Amufile mwoto ka ye. Si yangi. Kemali mkoze. Hiranze ni mkoze. Era no kutuke. Ogende no gundi. Kudua lile no wa. Echirudu. Ya mwuvuze. Njesimu kiliza kumote kama motoka yangi. Hila ndo wemba ngeenda ye chirudu. Sifu kama motoka. Ndambuli ya kuboda. Wawo nje tuka ini waka kakati mumutuare gundi jini. Nunga vile merede. So kati ya unga nange ndambuli ya kuboda. Bawo nje gamba kati mutuari le motoka yu. So kati ya usinaba kutete. Kuchichi kena gena maa. Mundu la kufira mumutuka lutalo. Ye lutalo lala. Bawo nje kati no mundu guwa musu. Chitufu. Ule msaja mtufu. Nzina liso wala chikolecho. Na ye chitufu chiri ndi chiri echa alo sichi angu. Mze oyo gundi ani. Ono mwana Simon ya tugamba. Ndi kukamuli yako uwebasa nga sabuni. Na negoni na kachupa. Akamazi. Nyinga kamuli kanyumi ya kolo za keka na. Ne. Te ya tugamba ndinu biari wansi. Mbu biari wagumu kuchimuli. Ini tugamba ade kuchimuli vitia. Sabuni viva vitia kukamuli. Nenga katika ayokela koti kari yukondino vandino hizo teka wano. Tuwa chilo somo no sula uru kwenye nirumira. Neo tekeo sabuni. Echitole cha sabuni. Naka chupa kama zizi. Tuwa gendo tunulia ni tugama di. Atena tugama di nukwa kukongo umotio. Ulusi tusanga osende. Koi ninga wasu deo sende. Na haka mulika ayokela kari yaka ready ready. Kuli yao. Tipote ina kulawi kala. Ndi ulusi tusanga osende. Zidi yao ansi. Mandiye, kale tituwa situwa langa chikulu. Netu wako maunga tunyu mia na wabana. Wajuki la mpita tuwa tumwe jeko. Ate pita mbade na kamuleta. Ate wakamuleta. Mwe muli mungo guso ose. Nyebuli ya uomo muli masoka kuita kwa muskanu. Oli ya uli ya buzi. Sima ina. Ya ato ono mungumu. Ato yete yee. Ye mungumolo za yako myeo. He. Titu ino muli mungu. Sabu kama titu ino muli mungu. Tugendo kuzikula saidi zene. Dewe. Ali mukuzikula. Tuwa gendeyo. Atebe ya lawa yeye ya gamba sidamu na kola. Ibiya dala? Osaka no kusaka. Ya gamba sidamu kola kera kumajanzi ompesi ompe transport nzile wapte. Anda. Tugenzo kuzikule entebe. Ndolo no, getuwa na iruli. Wanue njini wetuwali na ewan. Nola andini ya lugu. Nangamba mundi mungumu nyesitia ina chenja kati. Alif ya dayo. Yadda eno bomukubira kati simu yagamba sidda mukola kuche yalabako